nze Black Duke mugamukya abandaba nkomyewo n'amalala Ismail nga bulijjo ba Black Duke kati agaliwo gava era Israeli nabwe nabagamba sawa zikusinga kuga gava Israeli Palestine naye amauli agaliwo mangi nnyo naye ngezaako okulondamu agabaga gayinza okubanga ku tiki agakutta omuva bidio bakugamba gasinga obukulu ekintu kiyinza okugamba gaba mangi nnyo mangi obufuufi naye agaliwo omukulu Benjamin Netanyahu ne Prime Minister wa Israeli avuddeyo n'akumba kwerima n'agamba bo tebagenda kukkiriza jjukira ensi yonna yonna si ensi yonna naye abantu abasinga abo ensi z'abasiraamu n'ensi endala Spain wansi Europe bantu bekalakasa mu America bantu bekalakasa abantu babulijjo no the government abantu babulijjo basaba ne UN yalangirije baagala Human Rights Commission yagambye baagala basikize omuliro bateyese so omukulu Benjamin Netanyahu avuddeyo n'agamba ekyo kigenda kusoboka kakibeki tebajja kukikola bagenda kuwaayo obulamu bwabwe bwonna bwonna kubanga bo bagamba nti yagamba nti okuwaayo obuyiyo okukkiriza okuteesa ne Hamas kubanga kibaita okusalendalinga okwewaayo okukkiriza defeat kati yagamba tebagenda kukikola era bajja kulwana mpaka kuwangula olutalo nti tebafaayo nakufaayo ani anabeera kusaidia nyembo bakyebamanyi bajja kuwana olutalo bawoleki bagamaleko era bakuwangule so kavidiyo ngenda kakuwa kakawulirize kali mu luzungu naye ngezeza kukakuwa mu luganda nga bwe ntegeera ebintu naye nga situation ekyali mbi abaisirali bagezaako okulumba kibaita ground operation bagikolako nebagikolako akaseera nebakomawo nabwe nabagamba abalaba vidiyo zange ndala bafiirwa abantu bangi kati bagala kuddamu kulumba feezi eyokubiri fonti ezenjawulo naye tebannaba kugenda so deep we went inside but not so deep kubanga si kyangu aba nabagamba mulongo ni 45 balina abasajja bakola underground tunnels okubayitamu okubakuba si kyangu bino ebizimbe bakuba naye obusajja buli wansi underground weetereza dda bukimanya abasajja bakanga so buliza kavidiyo ako nawe buli ekyolowooza obusajja banaabulumba banaamalawo basobola balowooza omukulaba okulowooza izire busajja bwena kiyinza obukola kubanze mundabe yange nekimmanyi bajja kubulumba tebajja kumalawo tebajja kufuna abajaasi bangi ate ekirala kigenda kuleeta kireeseewo okubagano oba mu njawukana mu gavumenti endala zonna zonna olaba nti ne mu amerika abantu amerika yasinga okuwagira abaki abaisirayiri nebungereza abantu abasinga sibmutekusaidira kubanga kyebakolabatta abantu bangi sawa zino bakatta abantu abagenda mu kanaana abaana abakafa bali mu 12 abaana abato so ebintu bingi bisanyusa nsi so Benjamin Netanyahu wadde akombye gwerima naye katusubire kyekola gyebinaakoma kubanga voice roka video nanakola kwasi wakaririzinga wanaye abantu bera kutera mugamuja kasaayo abaisirayiri tebafuga ebintu so kavidiyo ako waliwo nateekawo vidiyo emu era abasibe bibaata baali babiri abakyaba abaisirayiri bwenakasa vidiyo bagikulinadala so sibagiteeka muno naye anabakagala kuteegwamu yaja kukasaayo abakazi abo bayombeseza Benjamin Netanyahu nga bagamba kubanga bagambye nti bamuyombeseza nti booda yali nkalu lwaki talina kyebakola security tewaaliwo abasajja bayingira kyere ne batta abantu nagala kati abantu tuli eno ndi muwambe kubanga abasajja basaba nti Israeli ete abantu baayo abasibe ba Palestine ni Palestine eta abayo bagazi eta abaisirayiri kati Israeli yegati yatetesa n'abayekero yatetesa n'abasajja so abakazi bano nga bayomba bagamba nti gwe otussa kola abasajja tebaagala tuveeyo tuli bannansi oledde watukkisa kubanga bwakitwala nti okutta abantu aba Hamas tebatta the weakness oba obunafu bwa gavumenti so bagamba nti abantu baffe baafa ati naffe oyagala kukola ki kututtisa so byebyo ebere bulungi kavidiyo wano basharinge wa komenti yo Benjamin Netanyahu muwulirize nnyo okusembyayo emabegaawo muwulirize teekawo komenti sharinga ebabya Ismail kabaka wa geopolitics ebintu ebisinga ebitula mu nsi yonna mwali okunagafa mu nsi zemba nago agali aliko onfuufu agatalimu kwekubira nkuomaolinga bagakolesintabagalimu ebere bulungi mwerama teekawo komenti laika share I want to make clear Israel's position regarding a ceasefire. Just as the United States would not agree to a ceasefire after the bombing of Pearl Harbor or after the terrorist attack of 9/11,
Israel will not agree to a cessation of hostilities with Hamas after the horrific attacks of October 7th. Calls for a